Kakati tugenda kwogera ku nsonga ey'okulera abaana nga tugenda giwa omutwe guno ogwa parenting styles and their effects, endera y'abaana, engeri gy'oleramu abaana ne biki ebivaamu. Tugenda gezaako nnyo okufunza tulabe ebiva mu ndera eyo, engeri gye biyamba oba gye bikosa omwana mu bulamu bwe. Bwe kinaaba kisobose, tulabe n'engeri gye bimukosa mu kusoma, ate tulabe n'engeri gye tukosebwa mu ndera yaffe mu maka gaffe. Birabika nga bingi ate ng'obudde butono, naye nsaba Mukama atusobozese tusobole okubaako kye tuggyamu olw'obulamu bwaffe ng'abazadde, olw'abaffe ng'abaana, olwaffe ng'abaki, ng'abafumbo, ne ku lwaffe ng'abantu ssekinnoomu. Katusabe. Taata omulungi, tukwebaza nti otutuusizza ate mu kiseera kino ekirala ekyokuyiga. Ekyokuyiga kino era kikulu. Kye tusaba era kwegayirira nti Omwoyo Omutukuvu aluŋŋamye okutegeera kwaffe, tusobole okutegeera ebigambo bino. Bwe bibaako akoseddwa, Mukama omunyige, ate otuwe amaanyi okusobola okutambula nga bwe tusaana, nga bwe tusaanidde okutambula. Bwe tutyo tusabe okuyita mu Yesu Kristo Mukama waffe. Parenting styles and their effects. Effects nnyingi oba ebivaamu bingi nga bwe mbikoonyeeko. Omuntu bw'akubuuliza nti parenting kye ki, omuddamu otya mu bigambo ebyangu? Parenting kye ki oba okulera abaana kitegeeza ki? Parenting tumwogerako nnyo emirundi egitali gimu, naye tuba tutegeeza ki oba tuba twogera ku ki, oba oyinza kinnyonnyola otya? Engeri zisobola okuba ennyingiko mu nkunnyonnyola ekigambo kino, naye tuyinza okukiraba nga ekyo ekikolebwa okusobola okuwanirira n'okutumbula okukula kw'omwana mu mubiri, mu neewulira oba emotions, mu ndowooza oba mu psychology part of it, mu nkolagana ye n'abantu, ekyo kibeera social, mu by'omwoyo oba spiritual, mu by'obuwangwa cultural, economical, mu byenfuna. So kyekyo ky'okola oba ebyo by'okola okulaba nti oggyamu omwana ajjudde mu ebyo byonna ebikooneddwako, ofune omwana omuki omujjuvu. Ntegerekese abagalwa? Ntegerekese? Ekyo ky'okola oba ebyo ebikolebwa oba ebyo by'okola ng'omuzadde okulaba nti omwana wo avaamu ng'akuze bulungi mu by'omwoyo, mu byenfuna, mu neewulira oba emotions, mu byendowooza psychological, mu nkolagana ze n'abantu socially, ne byonna ebigendera mu kkowe eryo. Okulera kw'omwana buvunaanyizibwa bw'ani? Nga tuli mu maka omuli taata ne maama n'abaana, ani avunaanyizibwa mu kulera abaana? Wangi? Maama. Bameka bagamba maama? Okay, mpuliddeyo n'abagamba taata. Bameka bagamba nti taata yavunaanyizibwa? Wangi? Ekya maama afunyeyo abawanikayo, ekya taata bakigaanye ne bagamba nti bameka? Bombi. Abaana bateekeddwa okulerebwa abazadde bombi. Omwana ateekeddwa okukula ng'awulira amaloboozi gombi, awulira etya erya taata, awulira n'eryani, n'erya maama. Naye bano bateekeddwa okukolaganira awamu baleme kutomeragana mu kulera baana, kubanga taata asobola okwogera kino, maama n'akifiisa, maama n'abaako ky'ayogera, taata n'akiyiwako amazzi, omwana n'atabulwa. Ekitegeeza wateekwa okubaawo okukkaanya, wateekwa okubaawo okuwuliziganya wakati w'abazadde ababiri okusobola okuggyamu omwana ono ng'akuze bulungi. Naye wadde guli gutyo, ate maama, ate gwe ovunaanyizibwa nnyo. Ndowooza ensonga lwaki bali abasoose bagambye maama yakola atya, yavunaanyizibwa. Maama, wandibadde oteekayo nnyo amaanyi n'amagezi n'okufuba ku mwana ono. Bayibuli etulaga nti omwana omugezigezi asanyusa ani? Ate omusirusiru? Kati okwewala okunakuwala kuno, maama oyina kukola nnyo. Bw'otunuulira abantu abasibibwa mu makomera, baani abasinga okulambula abasibe bano? Bakazi, basajja? Wangi? Bw'otunuulira amaka agafunye okusaalirwa oba okusoomoozebwa nti omwana waabwe bambi afunye olubuto nga tanneetuuka, ani anenyezebwa? Ekyo nga kisuseewo, omwana ono ng'atuuse okuzaala ali mu ddwaliro, ani yeebaka ku seminti? Bataata bameka agamba kandekeyo omulimu olwaleero, wiiki emu ŋŋende e Mulago ku seminti kubanga muwala wange agenda kuzaala? Wangi? Batono, naye nga gyebali. Wiiki namba ng'ali ku seminti. Ye nnyabo, ye nedda, byonna zonna ansa okusinziira ku buli omu ky'alabye ne ky'awulidde. Naye okutwaliza awamu emirundi egisinga abeera ani? Maama, abeera mukyala. Waba si maama, abeera ssenga. Bw'aba si ssenga, jjajja mukyala. Era byetoololera mu bakazi. Kyetuva tulina okuzuukuka ng'obudde bukyali buba tebunnayita, tufeeyo nnyo ku ndera y'abaana baffe. Bayibuli egambye manyiiza omuto, eyogera eri bombi. Ffembi tukole obuvunaanyizibwa bwaffe. Naye ate bw'osangibwa ng'oli bw'omu, single parent, olw'ensonga emu oba endala, naawe kola ekitundu kyo mu bwesigwa. Wayinza okubaawo ensonga eziteebeereka. Wano we njagalira okugamba nti twegendereze nga twogera ne ba single parents oba nga tuboogerako oba nga tu, eh? Waliwo omuntu nga yalina ekirooto ekijjudde eky'okuba n'amaka agateredde, era n'okufuba n'afuba nnyo gabeewo, naye olw'ensonga emu oba endala ne gataba, ne yeesanga nga single parent ng'ali n'abaana be atya omu, amaka gamenyese, n'aba ng'alina obuzibu obw'okufuba okuyimirizaawo amaka gali ne bigaana, n'aba ng'asigaza obuzibu okulera abaana omu, n'aba ng'alina omugugu omulala ogumutikkibwa abamulaba, nga mwe muli n'ab'ekkanisa, omuli okumusalira omusango, omuli obutamulabawo, omuli okumuboola, n'asigaza emigugu egyo. So waliwo abantu abalera abaana baabwe nga bali bw'omu, naye nga balina ensonga ezabalemesa amaka. Twegendereze obutabongerako biwundu. Bwa tosobola musitulirako, kale muleke nga bw'ali. Kitegerekese. So ng'ate waliwo abalala nga ba single parent nga baayagala, yatunatunna n'abalaabalamu, n'atoolako, n'agatako, n'ayawuzamu, n'aganza ebyamaka sijja bisobola okusinziira ku kyendabye, n'olwekyo kanneezaalireyo omwana wange oba abaana bange. N'aluka pulaani ye bulungi ne gwagenda omuzaalamu ng'amumanyi, era n'akikola n'akiggusa n'aba n'abaana be. Eno enteekateeka naye yeesanga bw'atyo, naye ate nga si yenteekateeka ya Katonda. Oluusi abaana be tulera mu maka ge tubalereramu, bye balaba ebigenda mu maaso mu maka bibaleetera okugakyawa, ne basalawo nti nze bwe ndikula, ku ngeri mummy gy'ayisizaamu daddy, ku ngeri daddy gy'ayisizaamu mummy, siriba na maka. Awo twetaaga okwetegerezaawo nga tulera abaana baffe, si kulwa nga tubaviirako kukola decision eyo etali nnungi. Naye naawe ali eyo akyepikira nti ekyo kye njagala, kirimu okusoomooza kwakyo. Abaana baffe abawala olumu banguya okuzaala mu kusoberwa. Abaze emyaka gye, alaba gidduka, n'ayagala agitaayize waakiri azaaleyo omu, babiri. Naye bw'amala okubafuna, ate mu maaso eyo n'afuna eyandimututte, bw'amugamba nti nina abaana, olwo n'amuta, naye ejjusa biri bye yakola atya. Kakati enteekateeka ya Katonda bulijjo yeesinga obulungi. Katuleme kwesalira magezi ga buntu, kubanga era gajja kutuuka we gatuuka gatulemese. Abamu bagenze nabo mu bufumbo era nayo ne bafunirayo challenges, naye nga mu ye yakitandika era yakipulaninga. So twogera wano ku kulera abaana nga tubalerera ewaka, era nga awaka ly'essomero erisooka ate nga kkulu nnyo mu bulamu. Essomero lino kkulu nnyo ate nga lya njawulo, nti abasomesa bano abasomesa abaana bano bo tebalina satifikeeti. Masomo gye tutwala abaana twagala nnyo okumanya abasomesa bakola batya, basomera wa, babimanyi. Naye mu maka gaffe satifikeeti tetukola tutya? Bameka kufa balina abaana wano ng'asooka n'ogenda ne bakutendekamu mu by'abaana, gwe n'omwami wo, gwe ne mukyala wo mwasalawo nti olw'okweteekateeka obulungi katugende tusome ku nkuza y'abaana. Bameka? So abasinga twesanga bwesaazi nga tuzadde ne tuyigira wali, tulyoka tukola ensobi ezisooka, oluusi nga tezigenda nakukyuka obulamu bwaffe bwonna n'obw'abaana baffe bwonna. Kyekimakinga essomero lino ery'enjawulo. Mu ssomero lino abazadde tebalina holiday, tebalina retirement. Ate abayizi baffe tetutuuka tutuuka nti baga aha, kati watuusa wano, tumutikkidde yeyongere mu ssomero eriddako. Bwe kiri ne bw'aba awasizza, ne bw'aba afumbiddwa, nga wakyaliwo empuliziganya n'enkolagana, omuzadde ono asigala avunaanyizibwa ne ku mwana we gwe yasiibula ng'agenze mu bufumbo. Essomero lino okumanya ate lya njawulo ate nga zzibu lyo teririna board exam. Amaze P7 n'atuula, amaze senior 4 n'atuula. Wano ensi yeepima enderayo, ate n'abamaakinga abaana bo, mwana wattu, n'abatalina experience nabo bamaakinga abaana bo. Tamanyi na byamaakinga, naye amaakinga abaana yabakuzawo byalimba, naye naye nga talina experience yakuzaala. N'abo bennyini abalina abaabwe nga baalemwa nabo bamaakinga. Kati kitegeeza mu kulera abaana baffe okwegeneza kwandibadde kuki, aye ne kufuula essomero lino ezzibu. Tugenda kwogera ku parenting styles oba enkuza z'abaana ez'emirundi ena. Wano nga nsaba Mukama atuyambe, bw'oba tomanyi ozuule engeri gye baakuleramu n'engeri gye yakuyamba oba gye yakukosa. Bw'oba nga omanyi naawe ate oyongere okutegeera engeri gy'oleramu abaana bo, oyongere n'okuba tooki mu maaso, omanye biki ebiyinza okuvaamu. Parenting styles zino ziri nnya, era esooka ku zo ye authoritarian parenting style, oba endera eno oluusi eyitibwa ya kimilitary, oba basiteesa, oba banze ŋŋambye. Ono ye era nga bwe kiri, omuzadde ayagala abeere nga buli kimu y'afuga, era ali strict nnyo ku baana be. Bwe tutuuka mu kusaba, y'asalawo essaawa. Ayagala abeere nga buli kimu y'afuga. Mu kusaba tusabe bwe tuti, ennyimba n'azireeta ye kennyini, n'atandika mu kyesoboka n'etasoboka ne mugoberera. Ekyawandiikibwa yakisoma era yakinnyonnyola. Etuuka mu kusaba era yasaba. Kati mwe abaliwo nga muliwo bubeezi, mutambulira ku oyo taata kyakola atya, kyagamba. Yasalawo buli kimu, munaalya ki, munaanywa ki, ebimu nabyo abiyingiramu. Essaawa ez'okudda awaka, buli kimu yakisalawo, ali in control of the family. Emirundi egisinga asobola okubeera nga ye taata, kubanga gwe mutwe gwaki ogwawaka, era nga teyeebuuza, tateesa. Ono asobola okuba nga asuubiramu abaana be okuba nga tebalina nsobi gye bakola. Ali strict, takkiriza nsobi, era bw'ogikola ebigenderako obifuna ebibonerezo. Asuubira okuba nga ogonda naye nga tobuuza. Komawo waka saawa eziti, lwaki? Nze ŋŋambye. Eryo essomero ogenda kulivaamu odde mu lino, lwaki? Sesiteesa bwe ntyo bwe nkoze ntya, bwe ŋŋambye. Bw'oba owakana, wesasulire fees ogende gy'oyagala n'ebirala. Tebakkiriza kubabuuza bibuuzo, era ne bw'onoobuuza tebajja kuddamu. Ne mu myaka egy'okuwasa n'okufumbirwa, asobola okusalirawo gw'ayagala owase, gw'ayagala ofumbirwe. N'ekiseera ky'emikolo nga gituuse, abamu obuvunaanyizibwa buli eno. Ye taata w'omulenzi naye ayagala nnyo okumanya eri abagenda okureceivinga abako bateeseteese batya. Ye buli kimu yakola atya? Yakifuga. Bwe baba boogera, empiriziganya yaabwe eri direct, temuli kawowo, temuli kusiisiriza. Omuzungu kyagamba call a spade a spade. Tasiigako kazigo, tabuzaabuza, akigamba nga bwe kikola kitya. Waliwo eyali ayogera nti bw'oba ogamba omuntu nti you're ugly, nti olabise bubi, tomugamba nti olabise bubi, mugambe gwe olabise ng'oli wanjawulo, you look different, naye tokimukubirawo ddala nti naye oli ayagala okitegeera akola atya, akyogererawo. Biki ebivaamu omwana singa aba alerebwa mu ngeri y'ekimitale, ey'okutiisibwatiisibwa, ey'obutateesa, ey'okubonerezebwa, oluusi nga tewali na nsonga, abitegeera luvannyuma lwaki yakubye ate nga tasobola nakola ki, kwetonda. Omwana ono bw'aba akulidde mu maka gano ayinza kubeera atya? Omwana ono oba abaana bano, bino byenjogera si byankomeredde, bisobola okuba ebituufu, bisobola obutaba biki bituufu, ote kubanga mulimu factors endala eziyinza okuyamba omwana ono obutakosebwa nnyo. Oba ntegerekese? Kakati omwana ono emirundi egisinga alina obuzibu mu nkolagana ze n'abalala, kubanga ye alagira buki bulagizi, yakula alaba balagira bulagizi, nti era emirundi egisinga akozesa nnyo amaanyi okufuna ky'ayagala, nti olumu abeera teyekkiririzaamu, kubanga eri tewaali nga kunyumya, tewaali kuteesa, tewaali kulagibwa mukwano. So naaba nga teyafuna kiseera kyakwogera ku bwawulira n'okuzzibwamu amaki amaanyi, ate amaanyi agasinga gamuteekebwangako kumubonereza na kumutereeza. So naaba nga alaba nga ye atalina kyakola ki kyasobola mu bulamu, nti abaana bano batera okubeera nga bawulize nnyo, buli ky'omugamba akikola nga bw'okoze eki bw'okyagala, mu bwangu, mu kukkakana okw'ekitalo, naye nga si basanyufu. Kitegerekeka? Muwulize, akola buli kimu, naye bwe kituuka mu kuba omusanyufu si musanyufu, kubanga obulamu bujjudde nnyo order. N'ekirala, enkolagana yo oba social competences nga takola ki, tazirina. Okwekkirizaamu twakwogeddeko. N'ekirala, tamanyi ngeri gy'ayinza to express their feelings, okulaga ekyo ky'awulira, kubanga teyafuna mukisa ogwo. Oluusi ne bwe baamubonerezanga, ate okumala okumukuba mu bukambwe obungi, ate aba akaba n'amugamba gamire. Kaakati alina obulumi, ate bamugambye kola otya. Kakati amaziga bwe gatafuluma, obulumi busigala mwani, naaba ng'akuze musunguwavu, nga naye mukambwe, naye nga tamanyi ku expressinga feelings ze, kubanga teyafuna muki mukisa ogwo. Kaakati bwe tutuuka mu discipline, nti bate bayinza obutaba nnyo na discipline, ayinza okukola nga wooli, naye bw'ovaawo n'akola biki, n'akola birala. Bwe tutuuka mu bufumbo, abantu abaalerebwa bwe batyo nabo era beeyisa bwe batyo, tebamanyi kukolagana na baami baabwe oba kukolagana na bakyala baabwe, balagira bulagizi. Kino kyanguwa bw'abeera nga ye mwami awaka, naye ate oluusi bw'abeera nga ye mukyala alagira, ate awo obuzibu ne bukola butya, ne busituka. Okay, abantu bano oluusi awulira ng'eyamuwasa oba eyamufumbirwa ng'alabika teyandadde tatwala, ye alinga gwe bayamba obuki obuyambi, n'abaako buli kaseera byakola awaka asobole okufuna acceptance. Oba kitegerekeka? Kubanga ye yakula talagiddwa nti alina omuwendo, yakula talagidda kwagala, oluusi yakula mu kutulugunyizibwa n'okuvumibwa okungi. Kati bw'atuuka eno mu kiseera eky'amaka, ayinza n'okutulugunyizibwa ennyo, kubanga awulira omwami ono yandibadde tawasizza nze, nzaani? Buli kaseera kubeera kwekubagiza, awo abeera mwangu nnyo n'okufootola. Abantu bano bw'abeera nga mukyala, aba muwulize nnyo ku buli mwami kyamugambye, naye emirundi egisinga nga si musanyufu, kubanga tali mu bulamu bwe yandyagadde, wabula atambulira mu bulamu obwo bwe yeesanzeemu, naaba nga naye tamanyi. ku expressinga feelings ze. Bw'aba anyiize, bw'aba asanyuse, teyayigirizibwa ekyo. Olaba n'obulumi obwali bumuteereddwako nabwo bwamukugirwanga okukola ki? Okubwogerako. Kati mu maka ne waba alina ekimunyiizizza, ayinza obutakyogerako kubanga teyayigirizibwa. Ate n'oli yennyini ne waba akyogeddeko, omwami waba ye yakulira mu maka ag'obutateesa, ag'obutagamba, ag'obutawuliriza, omukyala ne bw'anaaba alaze nti alumwa, akaaba, atabuse, omwami asobola omutunuya n'amugamba, bw'onoosirika onoosirika, oli mwana muto. Naye ng'ono alaga buki? Bulumi bw'alina mu mutima gwe. Kino kino kibafuula nga si basanyufu. Abantu bano oluusi era baba tebeemalirira. Buli kaseera awulira nga yandyaddeko omuntu akola ki? Amuyamba okusalawo. Wandibadde amusemba, kino kirungi, genda mu maaso okikole. Kubanga eri baamusalirangawo buki? Busalizi buli kaseera. Abantu bano oluusi beesanga nga ne baba balina kye bakoze awaka, tebavaayo, obusobozi bwabwe bwonna tebuggwaayo. Oba ntegeerekeka? Newandibaddeko ky'akola eky'okuyiiya, muli mu ye teyekkiririzaamu nti asobola. Gye yakulira tebaamuyamba kumulaga nti asobola. Yakoleranga ku maki? Ku mateeka. Kakati olw'okuba akoleranga mu kutya, ne kye yandibadde ayiiya, anaagamba atya, anandaba atya, ebyo n'akola atya? N'abireka. Nti era abantu bano emirundi egisinga beesanga nga balina mental health issues, stress, oyo kyo kyafuuka kya Luganda, depression oba okwennyika mu birowoozo, abamu bava nako n'agwa eddalu. Bwe babeeranga baana baffe mu masomero, nti bayinza obutasoma bulungi mu ssomero, yalerebwa mu kutiisibwatiisibwa, teyafuna mukisa kulaga nti naye alina obusobozi, so ne mu kusoma asobola okukola ki? Okusoma obubi. Ayinza n'okuba ng'afunye marks nnungi, naye nga marks ezo bye yasomye teyabitegedde. Kisoboka marks nnungi, naye nga marks ezo teziri mutwe gwe, tezituddeemu, yabikolanga acraminga, teyafuna budde kubidigestinga oba kubigonzagonza kubituuza mu bulamu bwe. Lwaki bayinza obutasoma bulungi? Tebekkiririzaamu, ekitegeeza ne waba alina ky'atategedde tayinza kugolola mukono kubuuza musomesa kubanga teyekkiririzaamu. Ate n'ekirala, talina social skills oba social competences eziyinza omuyamba okusabako munne, nyambaako ku kino wano saategeddewo, oba kitegerekeka. Kati ne yeesanga ne waba tategedde tasobola kubuuza musomesa, tasobola kubuuza mwana munne. N'ekirala, low self drive, ayinza obuteetuma nnyo awatali maki? Mateeka. Authoritarian tumutegedde wangi, ategerekese. Tugenze ku permissive oba indulgent oba abatalemerako. Bano bo ate baawukana ku bali. Bo bakkiriza nti omwana oba omulera, mulage love, mwagale. Ye okwagala omwana kyekitegeeza okumulera obulungi, naye njagala nayo nga yanjawulo. Bano abaana baabwe babatwalanga mikwano gyabwe. Mummy mukwano gwe, daddy mukwano gwe, naye mu kwagala kuno tebalina boundary ze baseetinga, teri lukomera kuwa mwana kyandikoze ne kyatandikoze eki kyatandikoze. Bwe tuba tulera abaana baffe, tuteekawoko ku boundary zino. Bwe tuba nga tupima ettaka n'ogamba mpita wano, mpita wano, mpita wano, wano tuba tulera abaana tulina boundary. Simanyi ngeri yakiteeka mu Luganda boundary, olukomera, naye nga terulabika, naye ng'omwana akola atya? Alumanyi. Bwe mba nnyingira mu kisenge ky'abakulu, nsooka konkona. Bwe mba nkozesa essimu y'omuntu, wano wenkoma. Oba mubitegedde? Kakati omwana ono ye olw'okuba bamwagala nnyo, tebamuteerako lukomera ku kintu kyonna, buli kimu akikola nga bw'akola atya? Nga bw'ayagala. Oluusi bamuwa n'ebirabo basobole omubribinga okubaako kyakola ki? Kyakola, ne basuubira nti omwana ono agenda kugonda. Bano bakisa nnyo eri abaana baabwe. Omwana ne waba alina kayagala, bafuba okulaba nti bakamuwa buli kimu. Mulabako abazadde ng'omwana wakaabira ekintu n'okiba nga si kikye, agamba waakiri akisasule omwana we akifune. Ayagala nnyo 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 okusanyusa omwana. Muleke, tokimuggyaako, ajja kunyiiga bambi, ajja kukaaba, ate omwana ono akaaba bubi, alina obusungu. Omwana ono ajja kunyiiga, ajja kukaaba, bannaye omwana alina obusungu obubi. Kakati bakimuwe ky'ayagala aleme kukola ki? Aleme kukaaba. Omwana ne waba alina empisa embi z'akoze, abazadde bali extremely tolerant, tebamugambako. Wali okyaddeko awaka abaana ne bajja ne bakwetooloola n'owulira ng'oyagala kusiibula. Otudde mu ntebe toteredde, ono ali eno, oli ali eri. Baleese ebyokulya, oluusi basaavinga ne basaavinga bulungi bambi, naawe amaaso go ne gasanyukira by'ogenda okulya. Naye nga tonnabirya omwana n'abigwamu. Naye n'omuzadde nga waali aleese akanaanaasi akawunya obulungi akalabika obulungi n'ajja n'azigwamu. Omuzadde n'agamba, wabula omwana oyo ayagala nnyo ennanaasi naye zaaziridde. Naye nga tayinza namugamba nti kiki ky'okoze kikyamu. Naye etiyo naye tulokakana nga enva z'omugenyi azirinnyeemu. Naye omuzadde agamba, bambi tezimwokyezza. Kwegamba ye n'omwana we buli kaseera birina kuba biki birungi kumusanyusa. Omwana ne bw'aba alwanye akoze atya? Amukubye oluyi mpime kalumu lumu lwokka nammwe nammwe mumuleke. Kwegamba omwana n'akula nga buli kyakola kiryokke. Omuzadde talemerako kubanga ayagala omwana ono abeere musanyufu. Biki ebiyinza okuvaamu ku mwana alereddwa bw'ati? Omwana ono bw'akula oba mu kukula we, mu kukula kwe asobola okwesanga nga si musanyufu. Kubanga tamanyi kukolagana na bantu. Kubanga si bangi abayinza okwagala okukola ki? Okubeera naye okumusembeza. Tewali muntu anyumirwa mumalako mirembe gyenkanidde awo. N'ekikyo kyennyini nakyo kitwalibwe kubanga oli akyagala. Kati yeesanga oluusi nga talina mikwano, tamanyi kwefuga. Buli lwe yakaabanga n'akaaba n'asambagala n'agwa eri. Ne bamuleka, ne bamusirisaawo. Byonna by'akolanga byalinga bituufu mu maaso g'abazadde kubanga tebaagala munyiiza. Kati wano tasobola kukola ki? Tasobola kwefuga. Abaana bano beesanga nga baba n'obuzibu mu kuwuliriza ab'obuyinza. Kampusi yeeno tebalina kusula eri, tebalina kuyimuka ssaawa ezi, bagende bakole bino, ye akola bimunyumira. Ssaawa ya kwebaka ayagala kuwuliriza nnyimba, ssaawa yagenda mu kibiina ye ayagala kuwummula. Kwegamba ye akola bikola bitya? Bimunyumira. Era bano twesanga nga omwana ono alereddwa bw'ati talina buvunaanyizibwa. Omuzadde teyamuteerawo byamusuubiramu. Ye yakolanga byonna omwana bye yayagalanga, naye teyafaayo kubaako by'asuubira mu mwana. Omwana ono n'akula nga talina buvunaanyizibwa, talina self drive, tasobola kwetuma. By'omutumye bisobola omulema, aye naye tasobola kukola ki? Tasobola kwetuma. Omwana ono afuuka omuntu ali so demanding, buli kimu akyagala, ne kino nkyagala, ne kino nkyagala, ate ng'ali selfish oba nga yeerowoozaako yekka. Kubanga bo baamukuza batya? Bwe batyo buli kye yayagalanga yakifunanga, buli kye baleetanga awaka yakyefuganga, kyali kikye. So ne mu nkolagana ze, mu kukula kwe, ye muntu gw'osanga nga ye tanyenyezebwa. Ne bw'omugamba ky'akoze ng'ofubye okusabika, oluusi twogera ne bannaffe ne tubagamba bubi. Omuntu n'akugamba ekigambo mu lujjudde lw'abantu ng'akunenya n'awulira ng'oggwawo. Naye ono ne bw'osabika n'omuzza ebbali, kasita oba by'omugamba nga tebimukolera, ye tanyenyezebwa. Bwe buba buweereza buno obw'abakyala asobola okumala ekiseera nga takyajja. Naye nga ki ekimugobye? Baamugambako bugambi ate nga yali mu nsobi naye nga tayagala kumugambako. So omuzadde ono bw'alera omwana we oba abazadde balera abaana baabwe mu mbeera eno eya permissive ey'obutalemerako, baba balowooza bakoze kyonna okusanyusa abaana n'okubakuza obulungi. Naye mudda ne beebuuza ne bagamba nti omwana ono namuwa byonna, lwaki tavuddeemu bulungi? N'abazadde ne baba banakuwavu. Naye nga tebaategeera nti omuntu mwana ne woba omwagala era obaako by'okola otya? By'omusuubiramu oba by'omukugira obutakola. Bwe batuuka mu bufumbo, abantu abalerebwa mu ngeri y'obutalemerako nabo bennyini ne mu maka gaabwe they don't have self-regulation. Ky'ayagala Kyakola sente si yazikoze, zigenda kola oba kusaasaanyizibwa nga bw'ayagala. Bw'asalawo nti gomesi na kaviiri buli mwezi, eka ne baba tebalina kye balya, sente ye yazikoze, asooka kwesanyusa. Bw'aba mwami naye azikozesa nga bw'akola atya? Bw'ayagala. Oba eka tebalidde, Bw'asalawo okutwala banne out kubagwira ebisanyusa biri nga byakoze atya? By'ayagala. Bw'asalawo nti saa zino saagala kudda waka, talina kimusindiikiriza. Baamukuza akola bimunyumira. So bw'atuuka mu maka ne yeesanga nga ebyekyo byakola atya? Byakola. Awaka naye tubaako bye tukkaanyizza oba bye mukkaanyiza nti tulina kukola kino bwe kiti bwe kiti ne bwe kiti. Ono atasobola kwefuga era yeesanga abimenye, kubanga ye tebikoze bitya? Tebimunyumira. Obuvunaanyizibwa butono, n'osanga waka nga watunanga we waagala, naye ng'ekyamazima maama waali talina gy'akyaddeko wadde gy'asuubira okulaga, naye ng'awaka akola bimunyumira, tayagala byakukakaalukana. Bw'aba alina omukozi, omukozi yakola buli kimu, asobola okumutuma okuva ku makya paka ki, ate ng'amusuubira okwanguwa ne by'atasobola oli asuubira ateekeddwa okukola ki. Ye bw'aba asazeewo nti TV emunyumira jjajjira, bw'eba yakugwamu kkala kale eggwemu, bw'ebeera simu tagita. Kwegamba akola bimunyumira, teyamanyiira kakaalukana, yamanyiira good life. Omukyala ono oba omwami ono mu maka aba so demanding, njagala kino, njagala kino, kubanga yamanyira bye bimusanyusa. Ate aba selfish, yeesanyusa nnyo yekka. Social skills ziri poor, tamanyi kukolagana na mwami we oba na mukyala we, tamanyi kigambo nsaba ku kino, tamanyi kigambo kiyitibwa kwetonda, tamanyi kwebaza, kubanga ebyo tebakola batya? Tebabimuyigiriza nga muto. Omwana waffe ono bw'aba nga alereddwa bw'ati, ne bw'anaatuuka mu ssomero, amateeka g'essomero gajja mukaluubiriza nga bwe nakyogeddeko. Kino kiba kitegeeza ayinza okwesanga nga buli kaseera alina emisango, ne bwe yandibaddeko bakkakkana okukolagana nabo okuimprovinga performance, era ajja kwesanga nga takoze eki? Nga tabikoze. Ayinza okumala obudde bungi ng'akola ebikontana n'essomero lye byagala, kutolokatoloka, alina amasimu, ayinza okuba nga ali ku bifaananyi bya buseegu, ayinza n'okwesanga nga atandise okukozesa ebiragalalagala, kubanga ebyo ebikola bitya? Bye bimunyumira. N'okuba nga ali selfish, teyeeyongera nnyo mangu kuyiga, tayagala kugaba, so ne banne bayinza obutayanguyirwa kukola ki? Kugabanako naye, naddala mu by'okusoma. Kaakati tugenze ku mulala. Ono ali democratic oba authoritative oba abateesa. Waliwo yeerabye nga bwe yalerebwa ku ebyo ebibiri? Waliwo yeerabye wangi? Tukyagenda mu maaso. Abateesa bano bo ate embeera yaabwe ya njawulo. Abaana abalereddwa bwe bati balina omukisa okwogera kye bawulira, oba basanyufu oba si basanyufu. "Mummy, mpulira omutima guŋŋamba bwe guti, nze mbadde ndowooza bwe nti." Oli asoose toteesa naye gwani, naye wano omwana asobola okwogera ne bazadde be. Abazadde baagala nnyo omwana ono ayige okwerowooleza n'okwesalirawo, naye ate bamuyamba mu kukola ki? Mu kusalawo. Oli asoose wamugambira saawa emu nkwagala waka oba ki oba ki, ono asobola okumubuuza ki ekiyinza okubaawo singa otambudde ekiro. Enjawulo tugiraba. Omwana n'ayiga okulowooza, bw'alaba obuzibu obuyinza omuviiramu mu kutambula ekiro, asobola okwesalirawo nti tajja kutambula kiro. Bw'alaba obuzibu obuliwo mu kwambala obubi nga maama takozesezza gali amaanyi naye nga bateesezza, omwana ono asobola ddala okukyusa eneeyisa ye. Abazadde bateekawo olukomera, bateekawo bye basuubira mu baana baabwe, era bateekawo n'okubonerezebwa singa baba tebakoze batya? Tebabituuseeko, naye nga bannyonnyolwa lwaki babonerezebwa. Oli asoose akuba tonaana kutegeera ki kyakkubira. Oba kituufu oba si kituufu. Abaana abazadde bano bali warm era bafaayo eri abaana bwe babazzaamu amaanyi. N'amugamba leero bigaanye, tofaayo taamu ejja osobola okukola ki? Okukola obulungi. Olowooza kyavudde ku ki okulemwa? Oli asoose fiizi yazikuwadde ne bye weetaaga, talina ky'asuubira nti oyinza okulemwa. Naye ono muteesa n'azzaamu omwana amaanyi n'amulaga nti bisoboka. Bali warm, bali expressive. Ye muzadde asobola okuwa ku mwana we hug. Bameka ku ffe abawa ku baana baffe hug? Mwebale nnyo. Bameka ku ffe abaakuzibwa nga batuwa ku zi hug mu Uganda muno? Ate mwe muwakanye, banammwe bawanise, mwe mwaliyo gye baakulira. Kakati bano abaana engeri ebeera yaki? Ya njawulo mu kulerabwa kwabwe. Hug etutabudde. Kakati abaana bano bazibwamu amaanyi okuba creative oba okuba abaki? Abayiiya. Ebirala mba mbireseeyo olw'obudde. Kiki ekivaamu mu kulerebwa kuno? Abaana bano batera okuba nga bakubira waggulu mu kubeera abasanyufu, kubanga bakuziddwa nga bekkiririzaamu, bakuziddwa nga bawulirizibwa, bakuziddwa nga basobola okwogera bwe bawulira oba birungi oba si birungi. Basanyufu kubanga babateekako olukomera, bamanyi we bakoma ku buli kintu. Ne waba ayogera na muntu mukulu amanya kati ono mukadde, ono musumba, ono muzadde, wano sisukkawo. Ne bw'aba akutte essimu ya muntu, wali owaddeko omuntu essimu ng'omulaga kifaananyi kimu album n'agimalayo ey'essimu kimu bwe kiti, aye ndaga ku baana nti baabano n'abiyitamu ne byatandirabye. Mu ye temuli lukomera mu mutwe, tamanyi waakoma. Ono ye yalerebwa ng'amanyi nti obaako w'okola otya, w'okoma mu nkolaganayo n'abantu. Abaana bano balina obusobozi okwerowooleza, balina obusobozi okwesalirawo, balina obusobozi okuyiiya kubanga eka baabawa omukisa ogwo. Nti batera okuyitimuka ne mu kusoma. Amanyi bwe nnemwa nsobola okukola ki? Okukola obulungi oguddako. Nsobola okubuuza ekibuuzo. Alina enkolagana ennungi ne banne. Alina positive mind, bisoboka ate nga yekkiririzaamu. Emirundi egisinga basobola okubeera bokka ne bakola ebintu ebiki ebituufu. Ate bano tebatera nnyo kulumbibwa stress na depression kubanga yayigirizibwa okwogera ku ebyo by'akola atya, by'awulira. Bwe kibeera mu bufumbo, abafumbo bano nga basisinkanye babeera basanyufu kubanga buli omu awuliriza munne, buli omu afaayo ku ki? Ku byetaago bya munne. Bwe baba batuuse okubaako kye baagala okukola, bateesa kubanga eka walingayo okukola ki? Okuteesa. Era bano tebakosa nnyo maanyi, they are less violent kubanga akimanyi musobola okutuula ne mukola mutya, ne mukkaanya. Ne mental health yaabwe eba nnungi. Ebigambo bya stress, ebyakwennyika mu birowoozo n'okugwa eddalu, bino bibeera bitono ku sayidi yaabwe nga basinkanye mu maka. Mu kusoma, abaana bano twagambye basoma bulungi kubanga baba bali positive minded, bamanyi basobola okuyita, bagoberera amateeka g'essomero, beera mu kifo ekituufu mu kiseera ekiki ekituufu. Ate era bawulira muli nga ba mukisa kubanga balina abawagira ewaka nga be baki? Be bazadde. So basobola okubaako bye boogera singa obulamu bubeera tebutambudde bulungi. Tugenze kubasembayo. Abasembayo be ba uninvolved oba ba neglectful oba abateefiirayo. Bali ba permissive n'aboogeddeko omwana bo basanyusa mwana. Bano ba neglectful bo tebafaayo. Tafaayo ku byetaago bya mwana, tabifaako. Era naye talina nnyo nnyo by'asuubira mu mwana we. Omwana ne waba alina ky'ayitamu, omuzadde ono abanga ataliwo, they are indifferent. Omwana ne waba alina ky'ayitamu oba akaabye oba alina obulumi, banafuya nnyo obulumi oba ensonga z'abaana baabwe. Oluusi ne batazifiirako ddala. Ayinza okufaayo n'amuwa bye yeetaaga, naye nga ali emotionally disconnected n'omwana we. Tamanya bwe yasuze, tamanya bw'awulira, talina budde bumuzzaamu maanyi. Kasita aba nga yasasudde fiizi n'ebyetaago ebirala, tayagala kumanya ebyokugenda ku VD. Bw'aba afubye nnyo n'atuukayo, era ekimututa kye kibeera nnyo mwana we. Kwegamba ye tafaayo, tafaayo. Ate nga bw'otunula ekigambo ky'okufaayo ku byetaago by'omwana eby'omubiri, eby'omwoyo n'ebirala bikulu nnyo, awamu n'okubaako ky'omusuubiramu ng'omuzadde. Ono ye takola atya? Tabikola. So weesanga ng'omwana ono abeera akosebwa mu kukula kwe olw'okuba teyafuna kwagalibwa, naye ayinza obutayagala. Olw'okuba omuzadde teyafaayo nnyo nakola supervision ku mwana by'akola, neyesanga nga buli kimu kyakola amala ga gakikola. Olw'okuba teyayagalwa, naye ayinza obutaba mwangu nnyo kwagala bantu balala. So oyinza okufaayo ennyo ng'olwo tutuuse mu maka, n'ofuba nnyo okulaba nti oyagala omuntu ono, naye nga by'oyagala tabitegeera. Engeri gy'omwagalamu ayinza n'okugamba weekoza, kubanga n'omuzadde omu ayinza okugamba, "Nze sitijja, nze sikola bino." Kati omwana naye naakula nga takola atya? Tatijja. Kati gweno mu maka ng'omwami ofuba nnyo okukola by'okola, naye omukyala agamba sitijja, oba omukyala ofuba nnyo, omwami agamba takola atya? Tatijja. Ebivaamu ne mu bufumbo, abantu bano basobola okukozesa mangu ebiragalalagala. Olulala tebamanyi ngeri yakwanukula bisoomooza mu maka. Buyinza kuba bwavu, biyinza kuba bizibu ebitali bimu, naye teyazimbibwamu mu ye. Olulala ng'ali impulsive, kyalowooza kyakolerawo nga tanaana kulowooza nnyo ki ekigenda okuvaamu. Omuntu ali impulsive tatera kulowooza. Oli obaddeko awo ng'olina omuntu okumala ekiseera, kati ng'abakolera mu kibuga, bwe baleeta ensenene n'azigula, bwe baleeta biki, buli kijja akola ki, naye oluvannyuma neyeebuza oba bino byonna naguze byaki, naye ng'esente zakoze zitya. So oluusi okulowooza kujja luvannyuma lwa kukola, kubanga tafunye budde bukola butya? Bufumiitiriza. Nti era abaana bano oba abantu bano batera okuba suicidal, batera nnyo okulowooza ku kwejja mu bulamu, kubanga tebalina ki? Tebalina ssuubi, tebamanyi kwekomako. They lack self control oba have little self control. Bw'anyiiga, kakasa nti taata waba yanyize, maama naawe tosala, kubanga tajja kutaliza mu byayinza okukolera mu busungu. Bw'aba maama yanyize ne taata tasembera. Oluusi bwe bikyankala n'awaka, tusuubira nti mummy yasobola daddy, naye mu nsonga eno wakuba daddy teyeefuga, ne mummy tasala. Era abantu bano beesanga nga bali prone nnyo oba bangu nnyo okubeera ne addictions. Addictions za ngeri nnyingi. Emirundi egisinga netwongera ku addictions, abamu balowooza nnyo ku biragalagala, naye n'essimu yo yennyini osobola okuba nga oli addicted ku yo, nga buli kaseera kiki? Simu n'ebirala. So bano basobola mangu nnyo okubeera addicted. Kiki ekivaamu mu kusoma kw'omwana ono alereddwa mu ngeri ey'obuteefiirayo? Omwana ono nga bwe twalabye, era abamu ku bo emirundi egisinga mu byonna ebigenda mu bulamu asobola okuba nga yasemba ne mu kibiina. Agamba, "Ne bwe naasoma ennyera, daddy tafaayo, ne bwe naasemba era takola atya? Tafaayo." So naakula nga byonna byakola amala gakola. Asobola okubaamu n'okutya mu ye, kubanga teyekkiririzaamu, tebamuzimbamu muwendo. Neyandibadde agenda okubuuza omusomesa kyatategedde, naaba nga tasobola. Neyandibadde abuuza mikwano gye, ng'era takola atya? Tasobola. Basobola okufuna obuzibu mu kugoberera amateeka, kubanga emirundi egisinga engeri omuzadde gy'ataliiwo, beerera bokka. Nabange ekyo kinakyo kibeera kikola kitya? Kibakosa. Ngenze ku speed nga njagala tubeeko kye tufuna, ate nga ndaba bingi bingi, naye njagala okubuuza: weerabye ng'omwana gye wakulira, engeri gye bakuleramu? Waliwo eyeerabye? Wangi, waliwo eyeerabye gye yakulira? Waliwo eyeerabye ng'omuzadde engeri gy'aleramu? Waliwo eyeerabye ng'omukyala oba omwami mu maka? Wangi. Mukama waffe yeebazibwe. Bw'oba ng'olina by'olabye naddala eri omuzadde, ng'olina ensobi z'olabye z'okoze, osabe Mukama akuweeyo omukisa okusobola okuzitereeza ng'abaana tebannakuva mu ngalo. Bwe baba baagenda dda, Mukama akuyambe ofune engeri gy'oyinza okugezaako okubazza. Kubanga balina enkovu, abamu ku bo tebaagala na kumanya nti gy'oli oba toliiyo. Oluusi wakola mu butanwa kubanga naawe bwe wakola otya? Bwe walerebwa. Bwe tuba tulera abaana baffe, e, enkola zino weewaawo democratic oba okuteesa oba authoritative yeeyogerwako ng'esinga obuki? Obulungi. Naye mulimu ate lw'ogenda okukyusaamu oleetemuko ku kimiritale. Bwe kiri? Olulala obeeremu permissive osooke omulekemu, olulala obeere nga ali neglectful atakoze ki? Atamufuddeeko. Naye byonna obikola okusobola obikozesa okuggyamu omwana ono obulungi. Naye ng'enkola esinga obulungi yandibadde ya kuteesa n'omwana. Yandibadde ya kumuwuliza. Guli omulembe gw'okukangakanga ng'abazadde. Ogwo gulabika ng'ogwatuyitako. Abaana baffe balina ebisoomooza bingi. Bwe tunaasigala nga tubatadde ewala okuva we tuli, tugenda kubakosa. Ate nabo bwe banaakosebwa nabo bakose abalala. Ate naffe munda tetugenda kufunamu. Kubanga wamuleranga mu military, talina bwakusemberera, talina mukwano naawe, talina mboozi naawe. Olwo mudde otandike okukolima, kale baana mmwe nerekeza kino ne mbasomesa, singa tekyali kino, ojja kukolima nnyo naye ate biri bye wakola ebirala bye byabaleetera okuba nga tebali kumpi naawe. So abaana baffe tubasembeze, tubafisize obudde, tubasiime. Tuzannyeko nabo, tumanye mikwano gyabwe, twogere nabo. Tufube okutegeera biki bye bakola batya, bye bayitamu ng'obudde bukyali. Buli level omwana gy'asukkamu aba tagenda giddamu. Sokola ekitundu kyo nga bw'osobola otaayize embeera eyo ng'omwana tannakuva mu ngalo. Eri abafumbo, wanditutte ekiseera n'otunuulira engeri gye baakulera. N'engeri gy'eyinza okuba nga yakukosa oba nga yakuyamba. Oyinza okuba nga by'okola leero byaviira ddala waka. Oyinza okuba olina enkovu ze wafuna ng'okula abazadde ze baakutuusaako n'obaako ebintu ebimu by'okyayira ddala. Oyinza okuba olina enkovu z'olina mu bulamu ku lwa maama wo oba ku lwa taata wo. Ne ziba nga na kati zikyakukosa mu maka go n'endera yo ey'abaana. Ntegeerekese? Kati ng'ebikutawaanya oba oli awo si bibyo naye nga biri secondary, bisinzidde ku maama wo engeri gye baamuyisanga, engeri gye baamutulugunyanga. Kati omwami ono bw'abaako ky'akoze, oluusi kiyinza okuba nga si kyekyo kyennyini ky'olowooza, naye olw'okuba maama wo yakiyitamu, n'oyanguwa mangu okwanukula n'oyita nawo. Ebiwundu bye twafuna nga tukula kye kiseera tubi, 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 ngambe tubinyige oba tubikoleko. Eby'emabega tuleme obireeta mu maka gaffe. Wabula wabeerengawo okuteesa, wabeerengawo okuwuliziganya, wabeerengawo n'okukola ki? N'okusonyiwagana. Njogedde eri abazadde n'abaana, naye n'abaana nammwe abali wano mubeere abaana abalereka. Mubeere abaana abassaamu ekitiibwa bakadde bammwe. Mubeere abaana abafuba ennyo okulaba nti mwanguyiza bakadde bammwe obulamu baleme kwekyawa. Eri ekkanisa, ekitongole ky'abaana, nga bwe tulabye nti ebiro bino amaka mangi matabangufu nga n'ag'ekkanisa mwegali, tuteeke nnyo amaanyi ku kitongole ky'abaana. Tufube okulaba ng'ensonga zaabwe zikolebwako mu budde ate mu bulungi. Omwana singa aba alemeddwa awaka, waakiri ekkanisa k'efuuke ekiddukiro. Aleme kutulugunyizibwa waka abule n'emirembe ku kkanisa. Waakiri kajjumbirenga oba kayagalenga nnyo okujja ku ssabbiiti obulamu bwe busobole okutaayizibwa, busobole okutaasibwa. Tweyongere amaanyi ge tuteeka mu kitongole ky'abaana. Bwe tunaabalera obulungi, eno ye kkanisa egenda okusigalawo ng'eyimiridde. Effort muzeeyi tuzikoze, tutaddemu ssente, tutaddemu obudde naye ng'amakungula tegenkana ne kye tuteekamu. Naye abaana baffe singa tubasigamu nga bakyali bato ne bakula nga bekkiririzaamu, ne bakula nga bategedde okwagala kwa Kristo ne by'abasuubiramu, nga bwe batuuka ku kkanisa waakiri eka we bigaana bafuna obuweerero ku kkanisa. Ekyo tukikoleko. N'okumaliriza kye kitongole ky'abakyala. Mukama tumwebaza kubanga yatutonda nga tuli bakazi, n'atuwa n'obuvunaanyizibwa bwe yatuwa, n'atuwa n'ebisaanyizo bye yatuwa n'ebirala. Ate mu buweereza ekitongole ne kifuna omwagaanya okuweereza, ne tufuna ne yunifoomu erabika obulungi, ne tufuna ne ssanasana. Tujja kuweereza paka nga tukaddiye, katuweerereze ddala. Bwe tukyakala nti nja kuweereza paka nga nkaddiye, kakasa ng'oweereza. Tandikira ne ku mukazi munno akuliraanye mu kkanisa ne mu community ne ku mulimu. Ekiseera eky'okweyawulayawula, eky'okwekubamu ebituli, eky'okweraga, eky'okugaana okuweereza, eky'olugambo n'ebirala byonna ebitanyuma, abaagalwa kyayita dda. Tulina kunywezagana ng'abakyala mu lugendo. Bw'otunatunulamu n'otunula abasinga okuba nga tebasomye bakazi, abasinga okuyisibwa obubi obwavu bakazi, abasinga okutulugunyizibwa bakazi, abasinga okukola emirimu egya wansi bakazi. Mu bingi ebisinga okuba obubi tweriisa nkuuli ng'abakyala. Katujja kuba tweryazaamaanya naffe mu ffe ffennyini bwe twekolamu omulimu omubi. Singa tugatta amaanyi ng'abakyala ne tusanyukirako bakyala bannaffe abalina bye batuuse oba amaka gaabwe, ne tunakuwalirako bannaffe abali mu mbeera embi, ne twekolamu omulimu omulungi ng'abakazi, nina okukkiriza nti amaka gaffe gajja kukyuka, n'ekkanisa ejja kukyuka, n'omulimu gwa Kristo gujja kwanguwa. Naye bwe tunaasigala nga twesalaasalamu, ebyo ebigenda okukosa omulimu gwa Katonda n'amaka gaffe. Mukazi muno bw'anakuwala ku lw'omwana we, wulira ng'okwatibbwako. Mukazi muno bw'anakuwala ku lw'omwami we, wulira ng'okwatiddwako. Mukazi muno bw'alumwa, wulira ng'olumwa. Ate bw'asanyuka, sanyuka wamu naye. Tutuuke ekiseera ng'okujja ku sabbiiti twesunga okulabagana nga ba sisters in Christ. Nga tetweyitako no bw'ayita eno gw'oyita eri, ono ayogera kino naawe omuddiza kino, atakulekera tomulekera, kale kale kale. Ebyo bye bikoze obubi ennyo ekkanisa ya Kristo ne biremesa n'abalala okugyegattako. Mwebale kuwuliriza, Mukama abawe omukisa. Taata waffe omwagalwa, tukwebaza kubanga oyogedde gye tuli ku nsonga enkulu zino ezikwatira ddala ku maka gaffe n'enkolagana zaffe zonna. Tukwebaza nti watuwa amaka. Tukwebaza nti mu maka agamu mulimu abaana. Tukwebaza na byonna by'otukoledde, Mukama Katonda waffe. Naye tusaba otusonyiwe we tukoze obubi ng'abazadde mu kulera abaana baffe. Ensobi ze tukoze, Mukama, ezimu zitulumiriza, n'ebivaamu tubirabye, tubirabako, n'ebiyinza okuvaamu ebirala tubiteebereza. Kyetuva tusaba nga twegayirira ng'abazadde, Mukama otusonyiwe, otuwe omukisa omulala okuzzaawo enkolagana n'abaana baffe. Ate abamu ku ffe tuli baana mu maka nga tulina bye tukoze ebinakuwaza bazadde baffe. Mukama, naffe otusonyiwe, otuwe okukyusaamu, otuwe okutereeza. So nga ate ensonga endala ziri wakati w'abaami n'abakyala abafumbo, ng'enzimu nzibu nnyo, Katonda waffe, nga n'okusalawo okumu okubadde kugenda okukolebwa, Mukama, kubadde kwa bulabe. Naye Mukama, nga bw'oyogedde gye tuli, n'abafumbo, Mukama, tuzimbe buggya, Katonda waffe. Ate era n'ekkanisa nayo tugisabira. Essira eriteekebwa ku baana n'ekitongole tusaba lyongere okusituka, tusobole okunyweza abaana bo mu kisibo nga bakyali bato. Ekitongole eky'abakyala, watuyita n'otuwa bingi, naye emirundi mingi tulemwa olw'obuntu obutono obutukosa ne butuleetera n'okwesalamu. Gutusinze Mukama, naye tusaba nawo otuwe omukisa, otuwe omukisa omulala okusobola okutereeza obuweereza waffe n'enkolagana zaffe, ekitongole kisobole okunywera. Nkolagana endala ziri ku byalo, ziri ku mirimu, ziri mu families. Mukama Katonda waffe, wonna we tulabye nga tulemeddwa, tuwe omukisa okuzza obuggya enkolagana ezo, tusobole okwasa omusana ng'abaana bo. Bwe tusabye Mukama, awamu n'okwebaza okuyita mu Yesu Kristo Mukama waffe.